wange agafurumia yo gego mchala Zari Hassan arabi kanti yasazewo awulira abana bakuze abana okuli Pinto mutabani wo mukulu gwe bayita Sapinto Ntale no mulago bayita Rafero Semwanga Junior agafurumia nakule kulo gategezeza nti omuchalo yagenze nababulira ennyumba apartment fully furnished nga buli kimu mwekiri ekyetagisa abantu okubeerawo n'asobola kubanga abaawula okusinziira ku byafulumye abaana bano bana b'omugenzi Semwanga be yasooka omuzaalamu abakulu ababiri be basooka ono zasigasaza basigazeeko omuto banabiri abalenzi abakwase buli omu apartment basobole okubanga beebeereramu babeere okubanga batuusa okkookulima bakuze batandise okubanga nabo balandika okukwatamu kati ndoza badde nga banoonya we banyenyeza ensigo ezaffe ne zino butida ziyayimbako nga tewali n'agamba wayi batabani bange mugende ensigo muzinyenyezeeko wali ate bulabike nti enkintu mukitereeza kale nno yabagulidde abaana bano ennyumba buli omu asobola okubanga balina ne privacy kubanga bakuze ekisooka kyabena bajja mu lwazi obuko kye kisooka okubeera ekifumu gyagenda okola bazaali nga yagenza okizula nga ajja kuba akankana ng'omwana ajja kuba ava eri kukyankalanya banne ajje ng'ate akwata ku nnyina oba okitegedde ekyo maama agenda okumaliza nga atandise ofuna obuko nga atandise okkankana kale nno n'asalawo azuke mangu omuzadde omukyala abaana asobole okubanga munanga bati abawe ennyumba bamweyawuleko baleme okumulwaza buko then n'ekirala agafuluma okugalaga nti omukyala n'alabika ayagadde okufuna privacy n'omusajja wo oli Black Stallion embalaasi enzirugavu abere mu maka gaabwe beekola ebintu nga teri ababuuza nti ate wowoyi kubanga munnange teri kintu kiswaza ng'ekyo okubeera nga maama olina abatabani abakulu ng'abo naye nga babeera bakunyenyeza mu kisenge ekimu nga n'abaana banyenyeza mu kisenge ekirala obwo nga nabo banyenyeza mu kisenge ekirala kwegamba ne mubeera ku competition ku African setting tekikola ebyo bikola mu bazungu yasazeewo mudufa ategeere nti omwana bw'akula omuta n'agenda n'abeera gy'abeera maama n'osigala n'obulamu bwe kubanga muna ebintu bizibu oyinza okukeera ku makya ng'owonyekera abaana ne bakubuuza mami ate wabadde ki nga Black Stallion yasuza kuba akumazeeko emirembe okitegedde oba si ekyo oyinza okukeera ku makya n'ojja obeerabira okuggala enzigi emiranga egitandika ejja woyi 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 ng'omwana ali ku ddiini saakuwulira okitegedde n'omaliza ng'oswadde mbatabani bo nga munnange badde bakumanyi nti oli w'amaanyi kuume batuuka okuyuzaayuza bazilibiti ne zigwa bali kati so omukyala ono n'asalawo munnange abaana bano engeri gye bakuze beeyawule asigale ng'akola bibye n'abona buli obwana bwa Diamond nga bwalabirira then bana bakulu nabo bagende bakole life eyaabwe ate batandikire awo nabo munnange bongere okubanga beetongola banaga okuexperiensi ng'obulamu bw'ensi bafuuke abasajja obulamu busobola okubanga butambula bino bina bina bino these are the things buli muzadde byeyandiyagadde okukolera omutabani we oba omwana we naye olusi munnange ensimbi zigaana kati so abalinamu ku ssente bakikola ne basalo ne babategekera ebintu ebirungi obulamu ne busooka nga obudde bugenda maaso ekyo kirungi eri omuzadde ng'olina obusobozi obukuteekera mutabani womutegekera okujjako oba tolina teweevu mansi ate buli omuteekera kusula ku levo ye ono waba yakuta apartiment nga gye yaguze ng'oli wadde bomuteekerayo akazigo namugamba mune mutabani tandikirawo obulamu genda oyiye obulamu bwo so mu African setting ekyo kyo kituufu ekyokubanga abaana ebakulaakulamu ne balandika okubanga bakanjabula bannaabwe olina obbaawula bagende beekanjabulira eyo baleme kusiiga buko ne bitabeera mu bazungu so ebbanga lyamaze ng'abeera mu ba South Africa eyo tasobodde kwerabira nnono zaffe ez'ebusoga n'ebuganda nti munnange omwana bw'akula oba olina omumwawula ne mutalwala buko era ekyo kyeyakoze kirungi nnyo ddala ddala omukyala Zari yayongedde okulaga nti she's a real mother omama w'abaana bataano asobola okuyimirira okula abaana be mu mbeera yonna gyeyabeera balimu n'asobola okubanga ekintu akikwasaganya kale nno byebyo ebyabo agangeze wasse Emmanuel.